Ekikwe kweto kino kiyindidde mu mabala ag'enjawulo mu kibuga kye Masaka ne bifo ebisanyukirwamu nga gye kiggweredde nga avubuka 12 bakwatiddwa ne bye beeyambisa okunywa shisha ne biwambibwa. Bakiri obwedda abamu bagezaako okwegaana ate nga abalaba ekangabiriza nga bwe babamalako eddembe lyabwe. Akulira ebyobulamu mu kibuga kye Masaka Patrick Kasendwa agamba nti mu kino bali mu kulwanyisa Abafuweeta Shisha nga batyobola etteeka erikugira okunywa taaba mu lujjudde era ebikolwa nga bino tebigenda kukkirizibwa mu bifo bisanyukirwamu mu kibuga kye Masaka. Tuli kulwanyisa ensonga y'ebiragalalagala naddala ebyo ebinywebwa nga sigala shisha kubanga Tobacco Control Act of 2015 tekkiriza kukozesa biragalalagala bino si bye byokka naye leero tugambye katukola operation abayina ebiragalalagala bino shisha abanywa sigala mu lujjudde kuba bakosa obulamu bwabwe ate ne bakosa n'obwabo ababeetoolodde y'operation eno gye tukoze ate tukyakola endala nyingi. Omukungu okuva mu Ministry y'ebyobulamu avunaanyizibwa mu kulwanyisa okunywa taaba Patrice Butebi agamba nti bakutte abantu 12 ababadde bamenya etteeka lino era ne bye babadde bakozesa ne bitwalibwa bw'atyo n'alabula abantu obutagenda maaso na kufuweeta taaba wamu n'ebiragalalagala mu lujjudde. Awamu ne poliisi ya Masaka n'ab'ebyobulamu tukutte abantu nga 12 awamu n'ebintu byabwe babadde banywa bishisha pots tubalese wano ku poliisi abamateeka bagenda kwongereza kwawo ebintu ebyo tubisanze mu mabaala ag'enjawulo muno mu Masaka ne night clubs ezeetolodde wano ekibuga kye Masaka. Tusaba buli atannatandika aleme kutandika aya tandisi abirekera okubanga bikosa obulamu bwaffe. Eteeka ya taaba ya 2015 eteeka eryo litugamba nti tuleme kunywera sigala mu bantu oba okunywa shisha kubanga okunywa shisha kyenkana okunywamu omulundi gumu kyenkana almost sigala 10 katugezaako okulwanyira obulamu bw'abantu nga tugezaako okulaba nga abantu tebamunywera mu bantu ne balwaza bannaabwe tukimanyi nti taaba alwaza kansa. Ye omuduumizi wa poliisi mu disitulikiti y'e Masaka Charles Okero ategeezezza nti abakwate bagenda kuvunaanibwa mu tteeka erikugira okunywa taaba mu lujjudde era baakutwalibwa mu kkooti kuba kimenya amateeka. Twasobodde okubakwata n'ebikozesebwa bino era tubiina wano poliisi tuteekateeka abantu bano okubavunaana ng'etteeka lino eriziyiza ebikozesa okutambuza n'engeri gye batereka ebintu ebiva mu taaba okubavunaana nga tubatwala maaso g'omulamuzi bajja kuweregana n'omusango ogunaaba gubaguddwa.